abagara balungi bo okolotya okumazisa omusajja batakuyingidde mu mana. Olaba gundi eno guno mukira omusajja nga mutayirire. Sagara nyo basajja batali batayirire. Sagara mbeneba batayirire. Kano kalaba kano kati eno enipo yomukira omutwe kano kekalai okalabye omusajja asobola okugamba mmazisa naawe nomugamba ndi mukibada. Ningalo ze solo mubazisa n'amala amazina agayiba n'awumula. Olaba engalo zino guno mukira tugambye kino kitwe guno mukira gwa wansi kwate engalo zo zino bwoti zikwate gweno layini wansi nsiko kwate engalo zo bwoti zinyweze gunyweze omukira bwemala nyweze omukira bwoti mumpulira bwemala nyweze omukira bwoti beera nga okukola bwoti naye nga ogunywezezza beera nga okukola bwoti naye nga eno bw'okola nga oba ofunye maso eri munda n'ekiriba ekiri kungulu kijja kuba ng'ekiri mu kuzina neezo kikola nnyo saagala nnyo okiwe budde bungi saagala okiwe budde bungi saagala nnyo okiyingirire mu budde bungi kubanga si kirungi naate njagala mu kikola musajja ayinza okuddaanaga mazisa okitegeera nga baby boy ali eyo omukazi we omuzinira ssaawa mmeka. Tukoye dakiika ettaano tukoye dakiika asatu kuba ffe twemala twekoze buli kimu buli kikyamu amazzi tugafunye twasika enfuli amazzi agaseera weegali muwomya mana tumuguze bannange ekitali ku ffe baby boy gw'okozeewo ki ndikugambye ensuubira senga Mariam Nassaka owa bulijjo mukubire ku 0703 06 08 okusubscribing omukwano mukisenge si kikibi waliwo ka bell kaliko subscribe go and tap buli kimu kyegenda okuteekayo genda kuba okifuna okwezina okwebiina okwekola byonna omwo omukwano mukisenge baagala nnyo senga Mariam Nassaka bye.